nga lugabata nalowooza na kyakubumamulako ddiba munnayenyupi era agikwatidde bendera kwa President Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde ayingira ebbendobendo lino erya West Nile. Eno gyayise okutandika kakuyegewo olwaleero nga talaza ebitundu omuli Zombo, Madi Okolo ne Terego. Kyagulanyi atandise n'ebyatuusewo olunaku lw'eggulo abakuumaddembe bwe baamugye ku kkubo ekkulu eriyingira ekibuga eky'Ejjinja kyokka gye baamututte ne badda kugwa ku kaligabakanya mabe n'okumukuba ttiiyaggaasi yalese n'abantu omuli ne munywanyi we Albuken abangi gwe bamanyi nga Nubianli ng'apookya na biwundu. So I want to tell you, the police officers that are here and those watching us, I'm telling you two police officers out here telling you to check on banana that we are not going to be diverted anymore. We are going to use the public road. And if you are to murder me, I want you to murder me. I want you to shoot me in public. Asinzidde eno n'alumiriza Akwatidde NRM bendera nga President aliko Yoweri Kaguta Museveni nga bw'akozesa enfuga efananako n'ey'abafuzi b'amatwale okukuumira bannansi mu bwavu. Like in the days of colonialism when the whites had taken over our land, they were picking one or two greedy people amongst us and they used them to enslave the rest of us. And that is why they pick the RDC here and they pay the RDC, they give them so much money to enslave all of you. I said I know that the RDC and the police and the authorities were moving in church yesterday warning people not to come and listen to me. Okwawukanako n'enkuŋŋaana ze tuzze tulaba olwaleero olukuŋŋaana lubadde Madi Okolo lubaddeko abantu ba lubatu. Abeene wabula beekokodde enguudo embi kyokka Kyagulanyi abasuubiza okuzibafuulira ezaamu asanjala kikabatanda ne bamuwa akalulu. We want to go to the markets to sell our goods. We can't move when it rains heavily. And powerful vehicles here, when it is unpowerful, it cannot move. But after 35 years, entering a beach, Museveni is coming to Zombo, to open a police station and not a road. Olukuŋŋaana olusembi olwaleero lubadde mu Terego olwo olunaku olw'enkya lulekere Koboko, Maracha ne Yumbe. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.